Olaba ebyokulya wokwata. Kamala okatesitinga wano. Kamala okatesitinga akawano. Yenze ngenda okukubuulira lwakuba tebagenda. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mary. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mary. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Mary. Happy birthday, dear Mary. Happy birthday, dear Mary. Happy birthday, dear Mary. Happy birthday, Mary. Happy birthday. Mary Motozi. Happy birthday, dear Mary. Mu biti ofuluma bulungi. Banzise. Banange, thank you. Omukyala bamuyita Aisha. Lwaki mumugamba omukyala? Waliwo amasanyalaze. Waliwo amasanyalaze. Waliwo amasanyalaze. Temumutabya nnyo alina ssente. Temumutabya nnyo alina ssente. Musooke mujje musere muzibu. Essaawa Tebali mukyala ye n'amutugamba. Essaawa ku mukono. Lwevega sigwa aleeta wano ebivuyo. Ago gamumala ali ku Bukedde TV, tuli ku Medi Motors wano wenyini, basebo ne banyabo. Tumunaazizza ali omwo munda, afunye ku mazzi agawerako amangi, amazzi bwagayiise. You know, basi. Nange nati amazzi gankunya. Kino so kikwate bulungi kino kitundu. Kamera kisekulitale kya mmere. Oya uli kunazi, omusiramu tasula. Ah, nedda mune. Omusiramu tasula. Mwetaaga Nange sekuritale. nabye era munyiisa. Ah, engoye tuzitobye. Era muna ah munyiisa sekurita. Mubiri. Mwe tugende munda. Munzise bana. Okebera kebera akansa. Bagenda kunaaza olunaku lulamba. Tonight it's your birthday. Wow, thank you bannange. Amukozeeko emikolo. Aisha Kyazze atutisa olunaku nagamugende wa mmere nebino mbiteekeyo kofikofayo ebitise bakyala. Neyaza nnyo neyazige Aisha, muganda wange omubwati. Thank you so much. Yeah, I'm so happy and I'm so glad to be your brother. Thank you. So thanks for everything you've done in my life. Thanks Aisha, I know you love me as I love you because ebyalo byaffe obimanyi kuva buto bwaffe nga bwe tukuze tebeetaaga kwogera nnyo, but just know I love you so much Aisha, my sister Shaki, Bashir, my mom, dad, Shamim. Yeah, love you so much. Leeta akasala. Nantufuluma mukwano wali waggulu. Obimanyi wali ssebo. Simu ofiisi Medi temugenda gisalirawo. Gireke wali waggulu wali wagenda osalira. Tugenda osalira wali. Agajijja mugonda. Okay. Medi fuluma. Mama mukwano musitulire. Tugende. Yangu. Wow. Wa yangu wajifulumye. Tujja kuba kesi balite engoye. Tuli ku mazaalibwa ga Medi wano ali mu program akalisa tubayita Bukedde TV, TV y'omuntu wa bulijjo. Tuli ku mugagga Medi owa Medi Motors wano ewa Bakuli, balina emmotoka eza buli kika. Bw'oyagala emmotoka empya, bw'oyagala emmotoka enkadde, zonna bazirina wano. N'olwensonga eyo gwe ali ku Bukedde TV, we tuli wano ewa Bakuli Medi Motors. Era ono ye mugagga Medi, naye amazzi tegaliiko mugagga. Wali omanyi we tuli wali baba mutuwe space. Bamutwala bamukolerako emikolo. Bamutwala bwe bagenda omukolerako emikolo. Baleeteyo kuleti ya soda. Kuleti bbiri. Sene ebidomola nga 15 awo. Ogambye bakole batya? Baleete ebyokunywa, soda kuleti bbiri. Basene ebidomola by'amazzi 15. Amazzi waliwo. Atuula wali. Aterere wali. Tokaayanya muntu yadde no. Takaanya muntu yadde no. Yadde no. Atuula wali. Kulotoka agimanyi. Saagala atuwonyeebwe. Atuule wali. Aliko Bukedde TV amanya Bruno Betty Musukwa mukumanika tuli mu Bakuli wano tuli mu kuboneza mmotoka omugagga Medi amazaalibwa ge ga lunaku lwaleero era nga w'olengera bage balina enkola yaabwe batera okukolamu ebintu byabwe enkola gye bakolamu ebintu byabwe baba bakola bakutuuza ne bakolako emikolo n'olwensonga kati gwe tunula totemya weetegereze awo tavaawo tula naawe tereera ateredde. Muleetedde kwoza mmotoka. Naye nga tannatoba. Medi kati kunaza enkola kikompuleti. Yakunaza nkola awo ojja kukusuula. Bano bayiira, tuyiira naye bano bayiira, tuyiira naye bano bayiira. Nedda bambi tannatwala empale ekyalina nkalu. Bamulira n'amatu galume. Good. Keki. Balete keki. Tonatoba Medi. Maliriza tonaba. Laba. Ongeramuko ku mazzi. Tewali eri. Walayi sama ogenda kisasula. Ogenda kisasulira nti onoosanga wano. Amazzi amala galiwa? Medi tewali ogenda tuyingiza amazzi. Tugenda tutoba. Mula. Soda aliwa ye. Mula. Leta akambe. Bagiteeka wayo. Laba empale yino ekyali nkalu. Wuuyo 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 yiga yiga. Empale ekyali nkalu tanabana. Adigande ali. Okawulidde peshe so tekemu n'amazzi mukyalimu ice. Abasimu besonyiwe genda soda ate business Nesiyiridde medio mugaga. Naye mulekerawo. Mulekerawo asaleke. Bamuyitamu ne kuga ebyombo. Yeetaaga kulupiira. Bajireka bakuyimunguzeeko katono bakuyiridde ebitabo. Soda twajja. Kopayo kwagisala. Leeta soda papa kiwedde. Leeta soda tetuddayo. Kidola kyamalirize najje. Mutandike okubala. Shiba. Shiba. Keke ojo ngitwala mu office. Gwe keki ya saa 12 obudde bukyali kyakola. Abasajja baagala kuwulira. Bagende yanya yabayise. Sooka ogitereke mu office. Ate ntimye. Papa ki olagawa? Waswanga ndio soko tumulinde. Ah nawe tolinda waswa nkwegayirira. Okyanaaba. Oba asooka asaleko ng'abadde. Atusalireko akafu ak'amawulire. Ate babagambye leeta keeki si kulya. Ajja asaleko. Asaleko bw'ati kamera zirage ng'asale. Dawudi soko olidde katono asale bagende. Bagende ate abayise. Nenkwasaganya ensonga zange. Ate ne Francis ajja bulungi ate tomukwatako muzeeyi. Teeka ku mutwe awo. Obulamu obuwulira. Njagala osse bulungi. Ganyabuka bulungi. Iwako n'eri mu kapito we. Iwako mu kapito we. Iwako ne mukutu. Unakole mu ngoye munda. Ani oyo? Aliko tunazo oyo. Ali kati ya. Oyire bulungi mu ngoye. Kuza musajja. Kale lwe wayambadde akakatto ko lwe bakatobesa. Ekyo wange abadde ku kasente nesitamunaazaako. Olwo tumukolere ddala lumu omwana agamba agabbye ogaita asobola kuyiira asobola. Josale soda, josale keke. Kalake kife twagala. Leta kambi. Leta biri ebikambi. Leta biri ebintu ebisala. Mutesa. Leta biri ebisala tusale keke. Bibiri wali ku motoka. Kibaja tusale keke. Abasitanafuna beesonyiwe. Leta wali wamma. Sala. Asala. Engalo. Tubakubalira. Emu. Biri. 3 4 5 0. Bimulemye. Noleta ku mazzi kati mwongere mu luuso. Leta kambi. Kaakano muno. Kibajango sale. Kibago wa dipati. Nate muliwa. Lere chiku. Nedda. Abali ku Bukedde TV amanya Bruno Petty mukura mukumandiga. Omugagga yono ate yatobi. Tuli wano bata Medi Motors era nga ono omugagga ye munene ye Medi abalina emmotoka empya oba enkadde. Si enkadde ziri enkadde z'omugagga, empya naye enkadde actually second hand. Zonna bazirina basanga wano wabakulisa obweyagala ekika ky'emmotoka kyonna kyoyagala buli kika kyonna kyoba kyolowoozaako jangu mba Medi Motors ono obeere nga ofuna emmotoka ennungi ate waffe waddala wawaka waffe ddala kitegeeza buli kimu kyonna kyalina kirungi ddala. Medi abantu bano sooka obambuulizeeko abali ku Bukedde. Balamusiza bakama bange, nsuubira muli bulungi. Amannya gange nze Muhammad Ssemwogerere era nga nze nannyini kampani eya Medi Motors. Tunda mmotoka, ntundira wano Bakuli nga ng'okutte ku Kyenansana ku Hasi petrol station emabega. Bruno Betty muganda wange, mukwano gwange, buli kimu tuwagadde wamu bwe tulwanya entalo zaffe era mwami talina tabu oza mbabuziza. Mbakowe batuwagire ekajjansa 28. Ennaku z'omwezi abagagga bannaabala bayite batuguleko emmeeza. Ennaku z'omwezi 28 ogw'omusanvu kowoola mwenna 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 abooluganda abako ab'emikwano mikwano gyange ba Big Dollar, Team Subaru, abagagga ba Awaya Motors mwenna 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 mbaagala mujje mubeerewo ennaku z'omwezi 28 ogw'omusanvu twagire muganda wange Bruno Betty tubeere wamu naye ndowooza tubulira buli kimu sente ziizo emmeeza 50,000 emmeeza 50,000 ngenda kugulayo emmeeza 2 ssaawa zino emmeeza 2 meza 2 Bruno Betty. Okay, Meza ezo zebbiri nzeeko eyange. Mbadde nguze emmeeza bbiri, nzeeko emmeeza eya muzadde wange eya Medi Motors emu, nengulirako ne muzadde wange emmeeza. Bajja tuli wamu. Waliwo muganda wange Aisha ali Dubai, mumanyi. Waliwo muganda wange Shakira yo ali wano eno lwakuba nti nabeera bize bize. Waliwo muganda wange Bashiri, tuli wamu. Emmeeza yaffe tugina yabazadde era tugitadde wali, tugenda kubaayo ennaku z'omwezi 28 mu 7 wa Bruno Betty.